Receptionist, oyagala kubeera cashier, enamba y'essimu yiino, gikwate kati kati ogende okuba essimu obagabe batugambe nti mugaba emirimu. Essimu eri 0752 72 17 63, 0752 72 17 63, ojja kubeera nga ofuna omulimu. Okay, mukadde, tugendako mu kuteesa kwaffe okw'olunaku olwaleero, okuteesa. Okuteesa kuno kwe kuteesa mu ettu ly'omukeeze. Okay, okuteesa tugamba gwagenda maaso n'okuba nga otuwuliriza, ojja genda maaso n'okuba nga oyita ku simu yaffe eya 0759 noti noti ne ku 0723 66 eya WhatsApp, n'okuba osobola ogenda maaso n'okuba nga okuba ku Facebook, ojja genda maaso n'okuba nga oteesa. Abaffe, tugamba etteeka lyazze era abazungu etteeka lyasayiningiddwa. Akasente bagala katujjako abazungu. Abaffe, tukoze tutya? Ye tugenda kujja wa obuyambi? Tukwatewa? Tukwatewa? Sente ziveewa? Ziveewa? Bannayuganda tulina okuyambako gavumenti, so si kugamba nti tukuba bukubi gavumenti bye beetaddewo oba ababaka ba palamenti bye baleese mu palamenti okubiteesaako. Tubateesezza ensonda nyingi nnyo nga tuziwakanya. Kakati gwe nga munnayuganda kwatawo okute olabe nga gavumenti eyingiza sente tusobole okuzzaawo biliyoni namba egenda tugibwako. Wangi. Assalamu alaikum warahmatullah. Waalaikum salaamu warahmatullahi wabarakatu. Ono mulimi ekojja. Omulimi ekojja, mwana wa maama. Esebo. Kakati tugeze ku kwejalabya. Tukendeze kwejalabya. Ne nga olaba kati house gye tuyina. Ze tuyina ze zibeere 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 constituency, ba ba MP tubakendeeze. Tukendeeze ku ba MP. Ne baminisita abangi omanyi kati nze mbamanya nakubanga babbye mabaati, bafunye obuzibu, naye basibamanyi nabamanya. Oba tobamanyi nabamanya. Kale tweyanza nnyo, tweyanze bwati bwatugambye bwati ate. Waalaikum salaamu warahmatullahi wabarakatu. Bwembeera bwetu bwetambula, gwatuwuliriza amakya g'olunaku lwaleero. Okay, wanje ali ku layini. Webale kubeerako ng'owuza tukwatewa munaye amanya nigyosinzidde. Mwogerako newanyana Joyce Erungujja. Oh, gamba otya Joyce Erungujja? Erungujja gye bali balungi, manyi tusimira ddala empeereza yange. Kikulu nnyo bera kubanga otuwuliriza. Ddala kaaka. Oh, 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 bwati agenze agenze. Oh, kale wanje ali ku layini. Yes, hello. Okay, twagala okubuuza ku ogamba otya Muwanga Swaibu Enyanama? Eh, agamba mwana Muwanga. Obuuzizaako nnyo oyo nno. Yagambye bw'ati. Agambye atya? Abategekedde ekijjulo. Abategekedde Muwanga Swaibu ki? Ekijjulo. Enyanama. Ng'ennaku sagala kwabya, asooke nindeko, naye ng'abalinze mwenna mwenna. Ogamba otya Muwanga Swaibu Waddembe Distributors? Wangi. Najjanankumbi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaamu warahmatullahi wabarakatu. Webale kuweereza ggwanga, bantu bange. Webale kubeerako ng'otuwuliriza, mwana wa maama. Alhamdulillah, bapita abantu Majid Walusimbi, ndi kumwale Katosi. Ye sebo sebo. Kaakati okutwalizaamu nze eggwanga lino ndyabamu okwejalabya kwa maanyi nnyo. Bw'otunira ssente ze bataddewo ku sipiika, 13,000 sibala 800,000. Ne bamuteekerawo n'akawunti endala ya accountability yagabagabako singa balina batambuliddeko. Esente ezo basooke bazitunulemu zonna zonna, basooke baziggyewo. Eggwanga lyolekedde akaseera akazibu ddala. Twolekedde akaseera akazibu. Buli sente zebamanyi nti bazibinika abantu abo nga zirimu engeri y'okwejalabya, yoze motoka ez'ebbeeyi bazireko, babawe bupulimu okuba nabo busobola batambulira. Iwi, babawe bupulimu. Eh, Nibod. Anti omugambye akwatewa. Akwatewa atusirise mu pulimu. Omugambye akwatewa. Abasipika Omubaka wa bamuweka palamenti ali safe mu primo ng'ate ye mubaka ateeseza eggwanga. Bamuweka Ekyo nakyo vitizi tukitunulemu. kubalekanya mafuta mangi. Tekanyaawo. Wangi. Yes, hello. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Yes sebo. Okuteesa kwa leero, Yes sebo. Ababaka bana tugume, ekyo kyaze kyaze. Mukama Katonda buli kimu yakigaba kyekisookerwako. Ajja kugabirira Uganda, tujja kulya. Kati gavumenti ekwatewa taata, kubanga yes, nga bagamba lubaala embeera nga n'embiro kwotadde. Kakati Allah ajja tuyamba, naye nga naffe tweyambye. Gavumenti okwata kintu kimu. Tulina baminisita abatalina kituufu, balina omugaso, naye okwangusa minisita ya education, abatende bangi, naye n'emizizo ezimu ez'enjawulo. Assalamu alaikum. Waalaikum salaamu warahmatullahi wabarakatu. Nagambye mulangira mwasuze mutya? Nze Luja Steven wane Bulamu ne Texas. Leero siteseza, naye Radio Pearl yesinga, abalala batusinga kuba music. Webale nnyo, bali ddala. Onatugambye assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Segawo Ashraf Kasangati, we don't need white money to live, we can use our own money and vote, but the bad thing is we have selfish leaders. Bwatyo bwagambye ye bwana Segawa Ashraf Kasangati, ayise ku WhatsApp nabanga ateeseza. Nawe osobola okuyita ku WhatsApp n'oteesa ku 072 366. Mukwano kufuna bulungi wangi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaamu warahmatullahi wabarakatu. Omezaako Zubairi Kakunte Rojo. Omulamwa guli nti Yesebo. Wabo baatatuwanga kirimu yakyaliwo twaliwo. Allah ajja tukuuma, naye kyetuba twekwasa okwewala abantu naffe tubalage nti Yesebo. baliko nnyo. Tudde ku Baarabu bano nga Sabasumani basaliwo bwe yagambye. Tudde ku Bawalabu. Okay, kale kale, tweyaza nnyo, tweyaza. Agambye tudde ku Bawalabu. Ah, tudde ku Muwalabu. Nalabyeko wano muwala w'omukulembeze w'eggwanga ebadde Natasha, n'agamba allies tulina China ne Russia. Omuzungu ne wagenda kasabu balina Russia ne China. Wangi. Abalungi. Yes, munaye. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaamu warahmatullahi wabarakatu. Mikwano, mwebale kutuweereza. Yesobola kubeerako ng'otuwuliriza. Amannya nze Haji Kakule Rashidi, nga mbeera Kawa. Yesebo. Naye nze kyenja okusaba nange gavumenti ndeezeeko ku nsaasaanya gye badde esaasaanyamu, naye ng'etekkiriza Esebo. Ati bwebeyongerezaako naffe emisolo gye tubeera tuwa, eggwanga lijja kuba lisobola okutambula ligende mu maaso. Hajati wuno, nze sigadde ndi Haji Kakule. Okay, mutuwa Hajati. Ajati namponye. Wandi mukwano. Ogamba otya? Sigamba, naye nze nasuze n'omubiri gugezze. Mu kiro kimu. Bannange, twawonye, twawonye ebyokoola ebyo byeyongerereyo ddala. Okuwona mwawonye, naye gavumenti kati sente egenda zijjawa? Kati olwaleero kankubuulire, wano twalwala COVID, abaana ne batandika okwetikka esente nga bazireeta ekutiya. Olaba n'oluguudo lw'e Masaka, kankuleete n'ebitaliimu, senga baaga nti bannamasaka musonde esente zikola oluguudo. Senga twamalako dda, naye gavumenti ejja kubanga eri mu ffe, ebeere nga efaayo ku bintu byebadde esasanyizaamu ssente, ekendeeze. Twafuna n'amafuta, twawonye bannange. Tweyanza nnyo, tweyanza nnyo. Webale nnyo. Tweyanze. Kkiriza kutegeeza natugambye am Rogers from Namutumba. Bad officials are elected by good citizen. Bwatyo bwatugambye. Tweyanza, tweyanzege. Ono atugambye ate agaye mwebali ku assalamu alaikum warahmatullahi, bali kutuweereza obubaka mbulabye wano. Ate gwe ogamba otya? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Naye bwati watugambye assalamu alaikum, government is like a baby. Obubaka bwonna tulaba wano ku WhatsApp. Nti gavumenti eringa omwana. Gavumenti eringa Lwaki? omwana. Agambye government is like a baby, an elderly canal with a big appetite at one end and no sense of responsibility of the other. Bwatyo bwagambye. Assalamu alaikum, mwasuze mutya? Bali kuweereza Saidi Mubiru ekibuli. Twawonye, tudde ku Bawarabu. Onaŋambye assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, good morning. They should redo from the members of parliament and chairmans who are doing anything and still rude on money from White House and who ayogedde bingi pe omusolo should start paying as well. Nava bint Adam wati bwatugambye. Katugere bwe tukomewo. Buli kumakya nzuukuka n'essanyu. Lunaku lupya, birooto bipya. Rosefom akyusiza obulamu bwange. Tukwaniriza mu family yaffe ey'emifaliso gya Roseform. Muno mwe muli buli kika ky'omufaliso kyonna kye wali owulidde. Roseform, ensi y'ebirooto ebirungi. Gweva mu kkubo naawe. Kati ate nengera ono ekkubo olizibye. Ah, obudde bunkutte. Kati ate laba n'ono. Ng'okozesa MTN MoMo osobola okuwona akavuyo n'eddukadduka w'okuzza abaana ku ssomero. Weewala akalipagano k'ebidduka, ennyiriri empanvu n'okuzunga ng'osasula school fees. Nyiga *165 *80# oba kozesa MoMo app okusasula fiizi mu ngeri ennyangu, eyeesigika ate ey'omulembe. MTN. Enkola n'obukwakulizo bigobererwa. MTN Mobile Money eruŋŋamizibwa Banka Enkulu eya Uganda. Bamaama basigala bamaama.